Ori kuyugana na lifestyle amanya nze sega wa mwishi. Mwebale kugoberera, mwebale kulaba byonna byonna. Tubera wako batu usako embozi zonna ze mwetaga okubanga mumanya. Ofa yafe mwajitegede kuba cheyowe na wena ngoli kucheyo ngokomawe Uganda. Tuwa kuteledeo ofa, tusobola okutambuza okutuusa yona yona jona bulaga. Kuziro musambu ziremu chenda mokaga nkaga munana atano mubili mwena. Abaka nkubida ko tugenda kubanga tutukiriza ekisuubizo chetu haba subiza. Nono amawulire n'obukeredo na kolwalero agacha atambula giga Fred Lumbuye. Fred Kajubi Lumbuye kati ye kwegamba amaze wiki namba nga ya topinze Edens za maulira agasinga obungi wano mu ggwanga. Katino no ensonga za Lumbuye muzimanyi. Lumbuye yakwatibwa mu ggwanga erya Turkey oba Butuluki nga ne kati gyakyawangalira oba gyakyali ne teri n'omu amanyi mayitire ge tumanyi kimu nti ali mikono gya gavumenti yeeyo. Katino no Zaake we yayolekera eggwanga erya Turkey yatusuubiza n'agamba nti ngenda kubanga nkola ne ku nsonga za Lumbuye. Niwankubadde nti abamubavayo ne bagamba Zaake ekimututte si nsonga za Lumbuye wabula nsonga za gavumenti oba paramenti yamusindikayo. Kati Lumbuye sawa zineno bannamateeka bangi nnyo abavuddeyo ne basawo ne bagamba katumuyirewo omubiri katumutereyo ekikono. Mu bano kuliko nku nnyingi muwada yagenze nayolekera eggwanga erya Turkey era n'akwatagana ne munnamateeka amanyikiddwa nga Mustafa. Mustafa yono munnamateeka yabasaba emitwalo omusanvu mulukumi. Naye amawulire ge twasembayo funa ku saidi eyo batulaze nti emitwalo musanvu mulukumi ejja dola roughly bwe bukadde nga bibiri mu nkaaga basobodde okubanga babuweza. Simanyi waje bwavudde naye ye mu ripoti avuddeyo n'alaga nti no izo sente baziwezezza era kati bali ku kunoonya mpenda butya bwe bagenda okutaasaamu Fred Lumbuye. Kati nono yo government ya Turkey yavuddeyo n'ensonga nnya oba n'ebibonerezo bina ne bagamba ku bino tulina okulondako kimu kikye tugenda okukolera omwami ono. Ekibonerezo ekisooka bagambye nti ye okuzibwa e Uganda n'akwasibwa gavumenti ekyo kimu. Ekyokubiri okumuyimbula n'alya butaala. Ekyokusatu okumutwala mu nsi yonna yonna emwetaaga kwegamba nafuna obudamu nakyo kisoboka. Then ekyokola ne bagamba naffe kenyini kenyini mu ggwanga era Turkey tusobola okumuvunaana. Muzitegedde ensonga nnya. Emu Turkey egamba naffe tusobola omuvunaana emisango ffe gye tutamanyi misango ki. Eyokubiri tusobola omukwasa gavumenti ya Uganda yo neemanya ki ekyomukolera. Eyokusatu tusobola omuyimbula n'alya butaala. Eyokuna tusobola okumutwala mu ggwanga lyonna erimwetaaga n'afuna obubudamu. Kale nonno ye Mustafa emirimu gye yayongedde maaso okubanga agiddukanya era n'agikwasaganyiza ddala bukwakku. Nonno nga yawandikidde gavumenti z'amawanga ez'enjawulo yawandikidde amawanga ag'enjawulo nga gategeeza nti bannange tulina omuntu gwe tulina naye bagamba nti nno yeekobaano bayeetaba mu byobufuzi n'abaako ebintu byakola ebitagenda bulungi naye ffe tulaba talina musango yali badde ateebwa. Kati nno mu be yawandikidde yataddeko n'okuwandikira ekimu ku bitongole by'ensi yonna ekya United Nations High Commissioner for Refugees nga it stand for UNHCR ndowooza mukimanyi. N'akiwandikira n'agamba bannange bwe muba musobola omuntu amanyikiddwa nga Fred Kajubi Lumbuye mumuwe obubuddamu mu nsi yonna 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 mumuwandiikira empapula asobole okubeera ng'agenda mu nsi yonna yonna enaabye muwadde obubuddamu. Kati nno wano yagezezzaako okuriretinga omusango oba ensonga za Fred Lumbuye ku nsonga z'omunnamawulire amanyikiddwa nga Jamal Khashoggi. Jamal Khashoggi mujjukira nti yali munnamawulire ng'era amawulire ge agasinga obungi akolokota eggwanga erya Saudi Arabia. Kati bwatyo bwe yali ayolekera ku embassy eggwanga ya Saudi Arabia mu ggwanga erya Turkey bwe batyo yattirwa. Kati mukuttibwa mwattu ne bavaayo ne bavunaana nnyo gavumenti nga bagamba nti no Saudi Arabia eyinza okubanga yali mu lukwe oluta munnamawulire ono. Kati ono agezezzaako okuleeta eyo example
kusonga za lumbuye. Na agama antino, oyo mwarabe chamutu kako. Yavayo, naduka na wangauka na jamu taki. Nera lazima, yati bakati nono, mumuina, alieyo, na yecho na chuna echimutu kako, mwatu bija kuwera bibi kusaidieyo. Katino no, kumanyanga zine nsonga, ziranze, ateza amanyi. Chila ganti no mkulembeze uwe taki, amanyiki duanga receipt type Erdogan. Erdogan, ntinaye nsonga zine nazitegeddeko, obaya zitegeddeko. Chila ganti zitegeddeko. Omu kubakulembeze banupu saideyo amanyiki duanga Patrick Kaketo. Patrick Kaketo ya gametino. Baso bado kubanga wasa asanya maulile. Nibailo kusobolo kubanga bogera buli muntu asobolo kutegera ensonga ezili kumunawe. Edaba gamba baso bado uwele zobu waka. Nebutu kina dala kutwita ando yoyo umkulembeze uwetaka manjiki duanga receipt type Erdogan. Ntituwa wandi sobu waka tuteka information paka. Irani tumusinika no waka kutwita ye. Chetumanyi kusawa zineno aino kubanga amanyi ensonga za Fred Lumbuye. Nono, Lumbuye kati agenda atuwa lakabanga mukomera jari. Oba ku polisi wana wakumira. Aba wagizibe na abantu wa demo followinga. Sawa zineno, tibamanyi information mkwatako. Okuleka baloya, mkunye nje muwada kusane honorable Francis Zake. Chebatu gamba, nafe chetugena nacho. Katino no, omukulembeze wabanga ateke densongeyo. Si wabi, era si chibi, tujja kisanyukira tulabe chechi naba chidako. Tetumanyi maitire Gafred Lumbuye. Naba ntubachiebuza wa jari. Kubanga, Mustafa yongedeko na agamanti. Lumbuye, bamu tadeko emisango jobu tuju. Jitia, ntibaga amanti yada ku social media na agamba antino nga mwagolo kujako President Yoweri Kaguta Museveni. Mukwate Petro mumuteke machupa. Mutandike okumwomuliro nga mugenda mwokya ekibuga. Bagamba nti ekyo kikola kya butujju era yali kwegamba akunga abantu okwenyigira mu bulumbaganyi oba obutujju. Ne bagatiko ne bagamba nti nno yakozesa bubi kompyuta oba kompyuta misuse. Kwegamba n'abeeranga akuma omuliro mu bantu misango mingi nnyo egimuteekebwako naye kkooti yesobola osalawo oba mituufu oba mecham. Sawa zineno mbagambi ya tuwakade ebibili mwenkaga. Tuwala msamu mulo kumi kunyenji muwada yara zenti no ezo sente tegacha alima uli lejituli. Ezo sente tuwazifunye kati tuwagala tumanye butia butu sobola okutambu za msamu. Jukira Fred Lumbuye mubantube ya singo kolo kuta mwalimu ne katikiro wa Buganda. Katikiro wa Buganda OHT wa Charles Peter Maiga. Eya vudeo na agama ntinze ensonga za Fred Lumbuye sizimanyi. Eranzi laba maulide. Era simanyi bichibi amu kwa siza simanyi nabifayo. Nzecheda laba maulide. Erebi singuwa bunji. Bangama nabigambe. Nibangama tino Lumbuye. Oba Lumbuye bamu kwa ata. Freddy bamu kwa ata. Nente gira na enzebio. Sina nyo chembi manyiko. Bate wea sobodo kubanga ategeza banna maulia. Weyabadao ebulange emengo. Katikiro yabade awa oba analyzinga kunsonga eza atwala kabaka wa Buganda. Ronald Muwenda Mutebi. Germany. Jukira Germany yo yagenda ngenako zo mwezi nya. Guno ko nyine gwenye omwezi 22 mugumu. Yagenda yo nechigambi wanti. Te yagenda yo kujanja bibwa chokka nga abasingo bunjwe balooza. Atera nabayo na asambaja amaulire ga abantu ge bagama ntino. Kabaka wa Buganda okusinkana President Yoweri Kaguta Museveni. Yaita genze musaba lukusa. Kugenda wa kugenda bweru nedda. Yena agatako na agama entambula za kabaka wa Buganda. Ziba zirambikidwa. Era wabachimanyi tino mwezi we kuti neguti neguti agenda kubanga atambula. Era bagamba nti au mugo kutano webaso kumanya chine chintu. Wetuwa ingira mjulaya tenga bete gekede. Kwegamba matikira ga kabaka. Wabagali gabili munana yes. So, nebagamba nti echo chali munteka teka. Nti ensonga ze bayogera kono mukulembeze gwanga zali ndala. Jesse ayagala amusisinkane nga tannaba kubanga agende ebweru. Babeko be bayogerako ate era bajja kudamba sisinkane
bwanaba akomyewo. Zezina ensonga ziyalambuludde ezasobola okubanga zitwala Kabaka wa Buganda e Germany. Nonno yagambye nti Kabaka wa Buganda kituufu aina allergies. Allergies osolo biita ebirogologo oba n'endwadde endala ebiri awo ebyokusa webito. Kati n'agamba nti nno eno yagenze okwongera okwekebejjebwa. Bamujjanjabe oba balabe obuzibu buva kuki asobole okubanga atereerera ddala bulungi. Agenda okukomawo mu ggwanga erya Uganda mwattu ng'ali katebule. Jukira mu Apple nga 17, 2021 abantu baali babanja nnyo Kabaka nga bagamba aliwa. Ye Fred Lumbuye yali atugamba dda nti Kabaka wa Buganda alabika mulwadde muyi nnyo. Nono Katikkiro akulunakolo yavaayo n'agamba oba n'analyzinga n'alaga ki ekiruma Kabaka wa Buganda. Abasinga obungi ndowooza ne mukakkana emitima. Kati mu kugenda mu ggwanga era Girimaani oba Bugirimaani yayaniriziddwa amyuka ambasada wa Uganda mu ggwanga era Germany. Ng'era omwami ono yabadde amanyikiddwa nga ambasada Dane Mayanja Sozi. Dane Mayanja Sozi y'omu ku bayaniriza Kabaka ku kisaawe nga yaakatuuka. Mwattu kwaliko n'omulala ambasada yennyini amanyikiddwa nga Masero Tibaleka. Masero Tibaleka naye yaliko era nga yakozesa kampani y'ennyonyi eya Netherlands amanyikiddwa nga KLM. Eno mwattu yasobola okubanga emutuusa mu ggwanga erya Bugirimaani. Kati nno ensonga endala gye yagambye eyatutte Kabaka wa Buganda mu Germany yagaseko n'agamba nti nno yagenze okutunula mu Kabaka Foundation. Kabaka Foundation ndowooza mugimanyi nga ayagala kulaba mirimu gyayo giddukanyizibwa gitya gikolebwa gitya era n'agattako nti n'agenda n'okugumya bamusigansimbi abo abajja mu ggwanga kwegamba nga balina kye bagenda okugatta ku Bwakabaka bwa Buganda. Bwatyo n'agattako nti nno ono yagenze kusinkana bonna bannamikago. Bonna bannamikago be yagenze okusinkana kwegamba nga kiraga nti ensonga ezasinze omutwala ng'oggyeko ekyokujjanjabwa waliwo n'okusonga za Buganda. Ensonga za Buganda nazo ziraga nti yasobodde okubanga agenda mu ggwanga. Nonno Kabaka wa Buganda yawerekeddwako abantu bangi nnyo mugenda side eyo. Yawerekeddwako omuwanika omuwanika w'enkuluze bamuyita John Kitenda. Omuwandiisi w'ekyama amanyikiddwa nga Douglas Mukiibi. Kati nonno waneeno n'agattako n'omukuumi we amanyikiddwa nga Eddie Ssempijja be basobodde okubanga bagenda ne Kabaka wa Buganda mu ggwanga erya Bugirimaani. Kati nonno we yatuukidde mujjukira bulungi nnyo nti yayaniriziddwa okwabadde amanyikiddwa nga ambasada Tebaleke oba Tebaleka kusa ne Sozi nga naye mumyuka wa ambasada musaidi eyo. Kati nonno mu lukungaana lwe baatudde mwabaddemu abantu ab'enjawulo muno mwe mwabadde ne Muki Betty Nagobe oba Nagombe yabaddemu kusa ne Kereya Adimbo bonna babadde awo. Kati ne babako ensonga ze bateesaako era ze bagenda okubanga bakwasaganya kwegamba buli kintu sobole okubanga kigenda. Kale byebyo byasobodde okubanga mbajira yeeyo Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga byasobodde okwogera olunaku olw'ejjo olwokuna ng'ali awo e Bulange Mmengo kosa ne Lumbuye ebigenda maaso okubanga bimwogerwako. Kankomewo n'emboozi endala nyingi nnyo. Tewerabira Baros Constructions ku 0788 87 1095. Kale nze Ssegawa Mulishi.